Yes, only live with the buzz UG. Gwatanaba ku subscribinga, onyigene ku kadde osobola kumanya buli kimwe kigenda maso mu gwanga, current events, amawulire agasinga mu entertainment, oyagala kumanya ku celebo, wanoka ku the buzz UG. Mukimanyi nti government yeri mu kaweefube egeza kukomya abantu baffe abali stranded mu mawanga g'ebweru, eyembeera y'obulwadde eriwo buli omu akimanyi. Banja baka koma omu muli ne muganda wafe Eddie Kenzo na imu alimu gwanga na yali mu quarantine tujamula after 14 days. Permanent Secretary w'ekitongole ekyebyobulamu Diana Twine amazo kufaminga anti government egenda komya abantu ebisatu abali mu Saudi Arabia. Abali bagenzo okola domestic work babadde eyonga embeera mbi naye bagambye leero bajja kuba batuka mu gwanga. Bobo ino muntu gwemanya nti leero ajja kuba batuka mu gwanga. Buli kimu tujja kuba tukikutuusako bulungi nnyo. Naye ate ekyewuunyisa era permanent secretary azemu natugamba anti bana abantu bayingira mu gwanga lya Saudi Arabia mu bukyamu babaddeyo mu bukyamu wadde abamu kubo bagamba anti bayina obulwadde byonna tujja kuba tubimanya nga tuli wano. Bana abantu bayingirayo mu bukyamu kati ekibuuzo kiddawa kuzino companies ezitwala abantu ebweru balimba nti ba recruiting abantu babatwala mu butuufu naye abamu ndoza babakukusa babatwala mu bukyamu. Kati yao government egenda chiingira munyo babuze zino company ezitwala abantu ebweru kuba kino balina kubanga bakimanyiko lwaki kino kiri wechiti. Bera ku the buzz subscribinga ulichimoja kuba okifuna bulungi nnyo webale nnyo.